Ensonga z'Obuyisiraamu teziggwa malojja, abaana bakyakalakata Sheikh Mubajje ne gye buli eno. Ababadde beebuuza nti Sheikh Mubajje atunda ebintu by'Obuyisiraamu abitunda ng'ani? Ababadde beebuuza nti ani awa Mubajje amaanyi okutunda emmaali y'Obuyisiraamu okugisaanyaawo? Bannayuganda basigadde bagenda mu maaso n'okunoonyereza ekintu kino. Bagenda okuzuula ekintu kino gye kiggukira, kiggukira mu banene mu State House. Kitegeeza nti emmaali y'Obuyisiraamu Mubajje gye batugamba nti y'agitunda, musajja wattu naye afunako bufunyi busammambiro naye ng'ate si ye mubbi omutuufu. Bamukozesa nti olw'okuba y'omu ku bakulu mu Buyisiraamu, ye Mufti asobola okubeera nti y'akwasaganya ebintu by'Obuyisiraamu, bangi ne bamuteekako olukongoolo nti yabba emmaali y'Obuyisiraamu. Wewaawo asobola okugaana naye tulabyeko abantu bangi nnyo abakozesebwa ddiiru za Mwami Museveni bwe zibalema okutuukiriza successfully bakkakkana baluuzinze obulamu. Twandirowooza nti Mwami Mubajje okukozesebwa n'awaayo emmaali y'Obuyisiraamu ayinza okuba musajja wattu oba akikola lwa kutya nti ataasa bulamu bwe? Tulowooze nti oba akikola lwakuba naye ayagala omugabo guno gwe baba bamusuubizza nti bw'otufunira ery'egindi tugabana naawe n'ofunako omugabo gwo. Bw'atyo musajja wattu awalirizibwa okutuuka okuwaayo ebintu by'Obuyisiraamu ebitali mu mikono nti gigye yabigula ng'omuntu. Wabula abiwaayo kubanga bamugamba nti bw'otufunira ettaka ly'egindi ne tulitwala ate naawe ojja kufunako ery'egindi libeere liryo. Mubajje atuuse okulowoozesa abantu nti oba si Muyisiraamu kubanga omuntu Omusiraamu omutuufu tosobola kuzannyira ku mmaali ya Buyisiraamu bw'omanyi nti olwaleero ogenda kuvaawo obulekewo. Waliwo b'ojja okusangawo, waliwo be wasangawo, waliwo b'ojja okulekawo bw'onooba obaleseewo ng'emmaali y'Obuyisiraamu ogimazeewo, ggwe obasuubidde nti bo bagenda kubeera batya? Mubajje Abayisiraamu bamutunuzaamu emidumo gy'emmundu. Tasobola kwewolereza kubanga y'akulira Obuyisiraamu. Mubajje ono akozesebwa, bangi beebuuza nti obubbi Mubajje yasoma busome? Oba yabunywa bunywi mu luzaalo? Oba yava nabwo mu lubuto lwa maama we? Waliwo abamanyi ku byafaayo bya Mubajje okuva gye yava mbuto bwe okutuusa waali olwaleero bagamba nti ebikolwa bino by'akola tabitandise butandisi bukulu. Kuva dda yali musajja omukumpanya ky'ova olaba nti bangi bwe balaba ng'emmaali y'Obuyisiraamu ekumpanyizibwa tebeewuunya kubanga bakimanyi bumanya nti ogwo muze gwe gwava buto. Tubadde tukyebuuliriza nnyo ku nsonga zino, waliwo abamanyi ku bwino we? Baleese bwino ku musajja ono amulumiriza engeri gy'atunze emmaali y'Obuyisiraamu okulaba nti agisaanyawo yonna yonna. Nkyogere wano gwosembyeyo mami. Eh, nsanyusa okuwuliza sebo. Kakati nze ensonga yange kantuukire ku nsonga. Kati gwe oduumira nti ennaku zino gwe kabaka waffe ow'oku intaneti. Kakati nze kyeŋŋamba nti abasajja bano Abachina abatuyimiriddeko, abatumazeeko emirembe, tosobola kuduumirako n'ogamba bane tugende ku embassy ya China mu China wonna wonna, abantu bekalakaase nga babanja Museveni, babagamba Museveni bagaane okumuwa ssente nga bwe bakola ku gundi endala zonna. Okireese ku table, tukiwulira, bonna bakiwulira, ensi yonna ekiwulira. Genda mu maaso. Ye abantu bagende bekalakaase ku gundi, ku embassy za China. Duumira. Nga Mami. bekalakaasa nga bagamba balekerawo okuwanga Museveni sente atta abantu. Abantu bafune obuweerero. Abachina tebaagala nnyo kubalabisa. Bw'otandika okubalabisa nga batandika okwogerako nti ekiki ekigenda mu maaso. N'Abawalabu abo babagambeko baleke okuwa Museveni sente. Bwe ntyo bwe nteesezza. Tweyanze. Ate obadde owo osiibudde. Mami, gwosembyeyo. Pastor, pastor, nze ddoboozi ly'Abanyankole. Ebushenyi. Iraka ly'Abanyankole. Ebushenyi. Aha, okitegedde. Naye nze pastor ndina kyenjagala tukaayanemuuko n'abatuwuliriza nga kwe bali. Osobola okumpabula. Ng'okayana n'ani olwo? Nkayana ne pasita wange omulungi omu bw'ati. Wabadde nga ku ennaku zino, wiiki eno okuva etandika, tubadde twogera ku byokuyambagana, obwakabaka bwaffe nga bwe bwatwalibwa mu mankyolo, nga naye emirandira giri eyo okutuusa juzi bwe twasiiba ne tusobola okutandika okufuna okwolesebwa ebyama ebikusike. Juzi wano wanga watugambye nti kati kituuse. Juzi twawuliranga nti ekereziya y'Abakatuliki bagikonye neegwa, n'ogamba bali abalala ne basirika. Tebafaayo okujja okubakwasizaako. Kize nga kigenda kikwata matabi ku matabi, ne kikwata wano, ne kikwata madiini, ne kitta Abasiraamu. Kati ate bwe kyaza eky'Abasiraamu, omuzigiti nga bagutadde ku caution, n'ogamba tuveeyo ffenna tugende tulwanirire Obusiraamu. Nengamba owerabidde, pasita, ekintu ekyo wakyogedde ng'okijje ku ntobo y'omutima, oba njagala ompabulemuuko, sooka oteekeko akati, nja kuwuliriza, kubanga pasita, bwe tunaagamba tudduke tugende tutaase aba Old Kampala, Museveni ali nga munyeera, oba ng'okyali mu kuba odduka okutaasa Abasiraamu bannaffe, ng'ate ogenda okuwulira nti alo alo, ye owaayo omwana wo bamututte Kiruddu, oba okyali mu kkubo ng'ate gaba bino ebyobusiraamu kambireke nsooke ntaasa obulamu bw'omwana Ekiruddu, ate ng'ogenda okuwulira nti owaayo komawo eno, maama wo bamuggyamu ebibumba. Kati ng'okukakana ne gy'olaga ne gy'ova nogwogenda okutakkiriza totuuse. Nze mbadde nga njagala kuwakanya ku ndowooza eyo nti tudduke tuyambe bali, instead tusutule bakitaffe, banyinaffe abali ku ground, tusutule eddoboozi eri limu tugambe nti ekimala kimala. Abasiraamu bakambwe bajja kutwegattako. Pasita, nkuwakanyiza nga ne batuwuliriza bonna aba kilasi bawulira. Bansonyiwe, nze nkuwakanyiza. Nange nkuwakanyiza, nange nkuwakanyiza. Bw'ogamba nti olwedde waliwo kati ekisitudde, ekikutte emitima gy'abantu kyabasiraamu, kyova olaba nga nakunze 12 millioni zijje, neŋŋamba bwe tusimbula awo, bwe tusimbu kati ffenna tuwakanira mu nsonga emu. Omusajja omu Omusoga yali alina siringi emu, n'agamba banne eno siringi ndala, abalala ne bagamba nedda eyo emu, nti aa ndala, nti emu, bonna nga bakayanira ekintu kimu, ndala y'emu mu Busoga. Nange kye nagambye, tujje mu linnya ly'okulwanirira Obuyisiraamu, bwe tusimbula awo tuyingirire awo, kubanga buli kintu wateekwa okubeerawo spark. Spark bwe ekyo kye nabadde ntegeeza. Okay. Yeah, spark. Yeah. Onsinze era osigadde oli pasita, kubanga n'endigayo bw'evayo n'ekuwakanya togikuba, togiwogolera. Ondungamiza spark. Kituufu. Awo kati nina pointi yange esembayo n'abatuwuliriza bannange. Nze naakulira gye bayita Emakindye ku madirisa. Abamanyiyo Emakindye. Nze nkyayewuunya abasiraamu abakyayewuunya Mubajje. Nze naali mumanyi Sheikh Mubajje nga sinaba kumanya mufiti. Twali tupangisa ku masitowa ow'omugenzi Haji Kasaka. Awo wetwali nkuwadde sitwala abantu bamanye nti abantu tubamanyi. Obubbi bwa Mubajje tebabulaba. Kati omwana obubbi yabwonka ku maama we gwe bayita Hajja Turukiya. Twapangisanga ne Hajja Turukiya, pasita. Ng'omukazi bw'oweerabira omanyi okusublettinga enju, abamanyi Emakindye ku madirisa babuuze ow'omugenzi Kasaka. Yafa yalina mukyalawo nga bamuyita Mama Nuliyati Farida, nga mubajjajja n'akyalira maama we, naye nga maama we mubbi, nga kasita oweerabira okulockinga room yo oba owedde oba mmere atuulako n'alya, ate n'atuula wali n'atandika okukulaba bwati. N'agakusimba n'onoonya n'owomutandikira n'owennenya wekka lwaki walese oluggi nga lugule. Ng'alina maama oyo Noliyati, ng'alina abaana be bamubajje babiri, ng'omu muwala bamuyita Rashida, simanyi Katonda kyamukuuma mu bubbi, ng'omuzukula nga bwe tulaba Hajati nga akamuula atunda butunda ku Nakasero. Ffe bwe twatayiminga nga bw'omanyi ffe baniga nga omwana asinikinze n'ayingira nabba nga Hajati Rukiya taliiwo, ng'omwana tumukwata ne tumukuba. Mubuuze bayisa abatabani b'omugenzi Kasakaaye ku madirisa, twakubanga omwana nga takaaba ate nga bw'ajja taloopera jjajjaawe, ng'alina n'omwana omulenzi, ng'omulenzi bwe tumukuba ng'agamba Rashida antumye era tugye sente era tuguze, ng'omwana tebakuta obubba. Omwana mubajje yabwonka mu musaayi n'abuzaala n'omubaana. Kati Old Kampala, nze ffe tubasaasira, naye singa mwanebuuzaako ba Rehema oba bali ludda wa, twandibadde twagabawa dda. Banange, musaale nnyo oyo mwasenza mubbi, kubanga omwana obubbi yabujja ku bbeere lya maama we ajja Tulukiya. Abatabumanyi, yatundanga akatunda kakamule ku muzigiti gwa gunde gwenakaseero. Banaye, mwekaabireko oyo mwasenza mubbi. Ate bweba nga mulina okusutulayo emirandira, musooke mukwate maama we Hajja Tulukiya, ye muwala we Rashida bw'aba akyali nga Mukama tebamuta, kubanga oyi yali tasobola kuweza 18 ku bubbi bwe yaliko. Kale bannange, byebyo, abasiraamu mwekaabireko. I like it, I love it, I want some more. Ezo nno ze nsonga za Mubajje. Ababadde beebuuza nti ensonga zino yazitandika ddi, ababadde beebuuza nti ekintu kino akikola bukulu oba kyamuzaalirwamu, mufunye okumanyisibwa. Wuuyo omukyala akuwa bwino. Agamba nti baakula bonna, baakulira wamu ne mukadde we, wabula engeri gye yabayisangamu y'eyo. Kaakati ababadde bakyebuuza embeera z'omukulu ono, ndowooza temukyalina kibuuzo. Omuwala, omukyala bwe baakula bonna, abawadde ansa ku wa gye yatandikira ebikolwa bino n'olwaleero by'akola okujojobya Obuyisiraamu. Njagala okukunga Bannayuganda mwenna, amasimu tugaggaddewo. Njagala okukunga Bannayuganda mwenna gye muli, tusooke tusitoominge ababaka ba NRM bonna, tubagambe tetubaagala mu palamenti, beeyunge kuba NUP, tubateeke ku nninga. Kale bagaane. Mbakunga mwenna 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 mwenna, abantu abalonda Amson Obuwa n'abantu nga Amson Obuwa alina amaka mu Kampala nebweru wa Kampala wonna w'alina amaka, musitoominge Amson Obuwa, musitoominge supiika. Twagala kati palamenti yonna eyimirire, tuyambe ku babaka baffe, Museveni aleme kuba identifyinga kubeera kubalekera kazito bokka. Omwana gwe bayita Luwilight ye yakyogera ennaku ezo, yagamba tukooya abantu, nkooya abantu abajja ne bagamba webale tulwanira, muveeyo tulwane ffenna, mwe mututeeka mu target ng'omusajja alaba ffe. Luwilight yagoba abantu aboogera ekigambo ekyo mu kabokisi ke. Mutaase ababaka baffe okubawa amaanyi. Bannayuganda, tulekerawo, tetuddamu kulima, tetuddamu kusuubula, tetuddamu kukola ki, tukeere ku babaka baffe aba NRM okutuusa nga batugambye nti NRM kitegeeza butemu, bo tubaveeko. Confusion eno, kubanga ababaka baffe bwe banaabateekako akazito batono, tetutunulira bo bokka. Tulonkinga, nfulaginga olwaleero ekintu ky'okulumba ababaka ba NRM. Bannayuganda, mukeere ababaka ba NRM, abaana baabwe, bakazi baabwe gye baawasa, bonna mubasitominge, babagambe, babakubira amasimu, babagambe temudda mu palamenti eno, tufa. Omubaka bw'aba ayina amagye nga muti ewuwe, mulumbe gye yawasa, mulumbe bazadde be, mulumbe bazadde be, mubasuulire ebipapula, mukole mutya, muteekewo ebipande, tuteekewo embeera ku buli mubaka. Palamenti yonna kati eyimirire. Palamenti yonna eyimirire, naye musooke munoonyeze Amusoni Obuwa, oyo ye mumuteeke ku ttaka. Tetuleka basajja bano kuyinaayina bwe batyo ng'embuzi eyasizza ekibya. Waliwo wano omukyala Omunyankola abadde amanyi Oluganda, amanyi n'engero n'ebisoko, ow'e Bushenyi. Oyo nvuddeyo nziruka mangu. Abayisiraamu muwulire kino. Museveni n'oyo omusajja gwe bayita ono gwe batwogeddeko, ono gwe batugambye ow'e Makindye eyayonka amata agaalimu amata, yayonka obubbi. Muwulire ekintu kino kye baavudde bateeka ebyo wano. Museveni abazungu bamumma ssente, nzize mbibagamba nti Museveni mwavu, obwavu bumuluma, anoonya ssente okuva mu bazungu zibuze. Ne basalawo ne bakola ekintu kino okuteeka ebintu by'Obusiraamu byonna ku bunkenke. Bamafiya be ne basooka ne batambula ensi z'Abasiraamu nga yabatumye. Kati oluvannyuma ne bateeka ebintu bino ku nnyondo n'atandika okutambula. Bali mu kuteesa Abawalabu bamuwe ssente okutaasa ebyobugagga by'Obuyisiraamu. Museveni anoonya ssente zitambuza gavumenti. Era nkubiriza Abasiraamu, temuddamu, temujulira kutwala musango ogwo. Tulabe omuntu, tulabe omuntu amenyawo omuzikiti, tulabe Omunyarwanda amenyawo omuzikiti, tulabe omupoliisi ajjaawo ne baleeta tingatinga ne bamenyawo omuzikiti ogwo. Wulira ki kye baagala? Baagala ssente nti batadde ensi z'Abasiraamu ku bunkenke zite omusimbi okutaasa ebyobugagga by'Obuyisiraamu. Kati omusimbi bwe balabye gulina we gutuuse, Museveni n'awa Mubajje obutwa, kubanga omusimbi gulina kuyita mu makubo Museveni g'amanyi, omusimbi agulyeko Mubajje. Mubajje aleme kwogera kigambo n'eki ekyo bye ensonga ezaweesa Mubajje obutwa. Ngenda nzibabulya, nabagamba tugenda genda tubizuula mpola mpola. Ekimu ku kyo byebyo. Ekirala, batadde ebyobugagga by'Abasiraamu byonna ku nnyondo ne babateeka ku bunkenke. Baagala babatuuse mu kanywomero ak'okuteesa nti oke kale ekitebe kino kyo mukireke mutwale William, oba wano mukireke mutwale Nakasero. Okitegedde? Museveni bw'amala okufuna ekkunja okuva eno, bagenda kugenda mu kuteesa abiyingiremu ng'ateesa, bagambe oke naawe ate leka tujjaawo kintu kya munno naawe kyonna, ate ojjewo ekitebe ky'Obuyisiraamu, leka naawe tukikola, mukkaanye, mukkaanye, mukkaanyize awalala wonna nti aa mukkaanye. Kakati gwe naawe oke gwe owaayo ki nti bannange nno waakiri atwale wali entebe opposite Victoria gundi atwale awo, naye lwaki atwala omuzibu? Museveni abeere mediator, bamalirize nga balina kye babasuuzizza mu linnya ly'okuteesa. Era mujje mwebaze Museveni mu mawulire. Era Abayisiraamu olwaleero babadde mu State House ne bateesa, naye Museveni olwaleero Museveni akoze nnyo okulaba ng'amalawo enkaayana zonna, naye bamaliriza ng'owa ssente abasonyiye, naye nga Nakasero amututte. Ebyo bye baagala. N'abawadde ekyawandiikibwa mu kitabo kya Bassekabaka essuula 20, Bassekabaka ekisooka essuula 20. Bagamba abakadde ba Isirayiri, bagamba Akabu, tokkiriza so towuliriza, temugenda mu nteeseganya zonna n'omusango muguggyeeyo, temujulira, temujulira. Abantu mwenna abali mu Bawarabu, mugambe Abawarabu tebawa Museveni ssente. Bw'aba ayagala omuzikiti agumenye, tebawa Museveni ssente. Ayagala tulaba oba nga banamenya omuzikiti gwonna ku mizikiti egyo bazimbewo embizzi. Kale tulabe, bamenyewo bazimbewo bukya, tulabe. Babalimba. Museveni ayagala kujja nga mediator era abasuuzeeko ekimu ku kyo. Kino kiddiridde Museveni yatta abalambuzi Abangereza simanyi n'omu South Africa kubanga yali yakikolako ku mukyala gwe bawamba Omumerika gwe bawamba mu biseera bya Turampu. Turampu n'abagamba ageze afiireyo ne bamugamba tuwe ssente tumuyambe. Trump yabuukula naye eno wansi yayisaayo ssente okuwa Museveni okulwanyisa ADF. Kati juzi Museveni yasse abalambuzi ng'alowooza UK egenda kugwira nemuwa omusimbi. Yo yagambye bugambi kimu, Abangereza mwenna mwewale Uganda ne basirika. Ensi za Europe zonna ne ziwoninga abantu baazo mwewale okugenda e Uganda bo ne basirika. Museveni ne kimusala kwe kukwata okuttula bino eby'Abasiraamu alye ssente z'ensi z'Abawarabu. Mukitegedde bulungi? Kati Abasiraamu temukkiriza so temuwuliriza. Ekirala tewaliiwo kumuwaayo yadde ejjiiko y'ettaka mu kibbo yadde okusima ekkutiya y'ettaka nti agisimula awo awo ku ttaka ly'Abasiraamu agitwala agiyiwa awantu never. Mbyogedde misana ttuku ng'ensi ewulira eraba nteeka ewaabiri awo we tuyimiridde obudde bugenze ngenze mu kigambo kya Katonda. Mukama agenda kutununula era temuddeeyo ne mulowooza nti tugenda kusigaza ekiwundu. Weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nkwaniriza mu kiseera kino Mukama. Jangu okukosomesa oyigize batabani bo ne bawala bo ekigambo kino kibe kiramu, kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu Kristo Yesu omulaka munayinza byonna, n'oluvannyuma lw'okubuulira abalala nange nneme okuba atasaanira. In Jesus' name. Amen. Mukama tasobola kutulekera kiwundu, bw'ati bw'ayogera Mukama. Yeremiya asatu olunyiriri lw'ekkumi n'omukaaga. Abo bonna abaakulya kyebaliva baliibwa, n'abalabe bo bonna buli omu ku bo baligenda mu kusibibwa, n'abo aba. Abo bonna abaakulya nabo kyebava baliibwa, kyebaliva baliibwa, n'abo abaakusiba abaakutwala mu buwambe nabo baliwambibwa. Nabo kyebaliva basibibwa. Abaakunyaga baliba munyago, n'abo bonna abaakuyigga ndibagabula okuba omuyiggo. Abaakunyaga nabo baliba omunyago olunaku olumu, baliba omunyago. Tubadde baddu bammwe nga ffe minyago gyammwe, wanudde nammwe abaana bammwe bajja kuba minyago. Abaana bammwe tebakubye byeyo kubanga mmwe muli mu kintu wanudde bajja kugenda bakube ebyeyo, bw'ayogera Mukama. Kubanga ndikukomezaawo obulamu era ndikuwonya ebiwundu byo. Kubanga ndikukomezaawo obulamu era ŋŋenda kunyiga ebiwundu byo. Bo balemeddwa okunyiga, bo oluvannyuma lw'okulemwa okunyiga ebiwundu bakazimba mugalu. Bayibuli yagambye balemeddwa okunyiga ebiwundu by'abantu, babigizeeko kungulu munda bifyenya, bagamba mirembe mirembe, so nga tewali mirembe. Ekyo ojja kisanga wa? Twakisoma jjo wa? Yeremiya mmeka? 6. Yeremiya 6. Wulira kati bo oluvannyuma lw'okulemererwa Katonda waaviirayo ye n'ajjanjaba ekiwundu. Uganda Mukama abajjanjabye ebiwundu, era bino byonna bye mulaba, God is at work. Waliwo dunamisi egenda okugwa e Uganda, waliwo dunamisi egenda okugwa e Uganda nga buli muntu munyiivu ku olwo lwe kagenda okuggwamu. I repeat, mujja katemayo ng'Abasiraamu banyiivu, ng'abantu babawambidde abantu baabwe, nga buli kimu kiri ku bikukujju, nga ekonome embi, dunamiisi egwe nga tewali kirala. Wabula ng'ababadde abawamba nga kati be bagenda ofuuka omunyago. God is at work. Katonda ng'akola temujja mulaba ng'atambula mugambe eh, banaye Katonda omulabye ekiri e Kampala. Katonda ate teyafudde ekintu ekirala. Abapoliisi badduka bwe bamulaba badduka, ab'amagye Katonda musajja muwanvu bwati munene, omusajja yeefudde omusajja mu Kampala. Katonda ali mu kutulwanirira, yazze ne bamalayika. Kye beekola e Kampala wano, buli musirikale adduka, toyinza kulaba musirikale ku kkubo. Katonda bwatyo si bwajja. Is at work. Waliwo olunaku mu nnaku, waliwo omwezi mu myezi gino, waliwo omwaka gwe guno. I repeat, anti mukimbuuza nnyo, naye pasita nga wagamba omwaka gwe guno, pasita wagamba omwezi, waliwo omwezi mu myaka gino guno. Katonda kamale obbakuŋŋaanya bulungi eno n'eno n'eno, nga buli omu alina ekintu. Bulijjo bwe tubayita temujja, kati abasiraamu temujje, ate munnange Sheeke Kiyimba, simanyi Haji Kiyimba, ate munnange bba w'omusamize Maama Fiina bamukutte jeeka, ate owa NRM atambuza ebyetaano etaano mu kampeyini. Bannange, senga akasajja ako mukattidde ku muzikiti. Hey, Dunamis FM, ife ababadde omunyago, bwati bwayogera Mukama, agenda kukikyusa. Ababadde batunyaga mugenda fuuka omunyago. Ekyo Mukama akola kyaki? Kubanga alina okutunyiga ebiwundu, bwayogera Mukama. Bw'ayogera Mukama. Kubanga bakuyise eyagobebwa nga boogera nti, Ye Sayuuni omuntu yenna gw'ataanoonya. Kubanga batujooze ne batufuula nti ffe twagobwa ne mu maaso ga Katonda tatumanyi. Bawulira ddala nti Katonda yatwerabira. Bawulira ddala ng'abacwezi be baabuutikira ku nsi, tewaliyo Katonda. Buganda terina Katonda, Busoga terina Katonda, Uganda terina Katonda. Kati abacwezi ati waaka, bwati bwayogera Mukama, kubanga baalowooza nti wasuulibwa. Olw'ekumi n'omunaana. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Laba, ndikyusa nate obusibe Kwata akantu ako. Bwati bwayogera Mukama, kubanga ndikyusa bwa weema za Yakobo, era ndisaasira ennyumba ze, n'ekibuga kirizimbibwa ku kifunvu kyakyo. Naye kiki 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 kye mubulamu awo ku bintu ebiri e Kampala? Weema, weema yo ejja kuddawo. Baamenya ennyumba y'abajjajjawo ne bagijjawo ne bawambawo. Weema ya jjajjawo ejja kuddawo. Bayibuli egambye n'ekibuga kijja kuzimbibwa ku lusozi lwakyo. Obusozi omusanvu obwa Kampala bujja kuddawo, n'enguudo z'omu Kampala zijja kuddawo, bw'ayogera Mukama. Ekibuga kijja kuddamu kizimbibwe, naye ekibuga kigenda zimbibwa ne weema yeewammwe. Olaba Abanyarwanda bazimbawo birala, ekyo kye bazimba ku ttaka lya jjajjawo kikyo. Ekyo kye bazimba ku ttaka lya jjajjawo kikyo. Weema yammwe ejja kudda mu kifo kyayo, bw'ayogera Mukama. N'olubiri lulisigalawo ng'engeri yaalwo bw'eri. Naye omuntu atasoma Bayibuli, you have a problem. N'olubiri kitegeeza ng'engeri yaalwo. Bayo kyamasiro ne balowooza bagawangudde. I repeat, lujja kuddawo ng'engeri yaalwo, nga Mukama bwe yapulaninga. Buganda ejja kuddawo mu ngeri yaayo, mu ngeri yennyini Mukama gye yagiteekawo. Buli kintu Mukama alina engeri yaakyo. Yatuula n'agamba, tutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe era mu ngeri yaffe, era mu ngeri yaffe. Mu ngeri eyo Mukama gye yatondamu omuntu. Agambye alina engeri gye yatondamu obwakabaka, alina engeri gye yadizayininga olubiri, era nalwo lujja kuddawo mu ngeri yaalwo, mu butuufu bwalwo. Abasoga mukwate bulungi maama w'e London, kubanga omutima gw'obwakabaka bwammwe guli London mu nnyumba ya maama. I repeat, kye bayita obwakabaka, symbols z'obwakabaka original ziri London. Njagala munyiize mbiposting, munyiize mbiteekeyo. Ddamula ya Busoga eriwa? Ddamula ya Busoga eriwa? Temumumanyi n'abaana be temubamanyi. Mujja kwavula mugende wa maama we London munone Ddamula. Mbabuulidde, soogera kintu kyesinaako mutwe namagulu. Nze nali whistleblower w'ebintu bino, naye wulira bwati bw'ayogera Mukama mu ngeri y'obwakabaka Mukama gye yabutondamu bugenda kuddawo. Mukama yatonda engeri y'Obuganda nga teriimu Munyarwanda. Mukama yatonda engeri y'Obuganda ng'omusaayi gw'obwakabaka ogw'Obuganda teguliimu musaayi Munyarwanda. Bwati bw'ayogera Mukama, obwakabaka bugenda kuddawo mu ngeri yaabwo ate mu kifo kyabwo, mu dizayini yaabwo, kuba architecture yabukola, origini yaabwo architecture akyaliwo. Kabaka wa bakabaka waali agenda kuzzaawo Obuganda mu ngeri yaayo n'olubiri luddewo mu ngeri yaalwo. Tu ng'ovudde ku ekyo, ekibuga kigenda kuzimbibwa, enguudo zigenda kuzimbibwa, era awo ku kifunvu ku lusozi. Kampala atudde ku busozi 7. Naye omuntu bw'oba tosoma Bayibuli, osoma ki? Era ensi ogiyitamu otya? Era politics we Uganda omuyitamu otya nga tolina Bayibuli? Mwe mudde mu bya Shakespeare. Politics ali wano mu Bayibuli. Bw'oba oyagala okumanya politics, soma Bayibuli. Munange pasita, laba ebinnya mu Kampala bibeeremu. Kampala ajja kuddawo mu ngeri gy'alina okubaamu. Bwe kinaatuuka ng'ababbi bakwatiddwa, ng'abaali balya bannaabwe kati be balya, Museveni ajja kujja agambeko, "Bannange, waakiri free my son." Kale waakiri mumpe omulambo gwe nagwo gubule naawe okakase. Bayibuli egamba, egundi egambye, eyali alya bagenda mumulya, kubanga mwali mumanyi yatwerabira, era nga bagamba eyo Sayuuni Mukama yagyerabira, eyo Buganda, eyo Busoga, Busoga. Museveni yagamba Omusoga ategeera ku myaka 45. Twabadde tulyawo Tayebwa najja tebanaye. Tewali muntu abaagala nga NRM. Nedda ssebo. Abaana bamugambye, "Tubimanyi bye mutukoze." Maama Kadaga wuuno atunula ng'omulambo gw'omusana. Ne bannanga Abasoga muli basajja nnyo wamma. Kati ekiwundu ekikuli ku mutima, abasumba bwe kyebaganye okujjanjaba kiwone, Katonda yennyini agenda kukyejjanjabira. Mukama agenda kusitula ekintu kye bayita dunamis anunule Uganda. Kasita weetuli wano, senga mbadde nsobola, naye lwakuba sisobola, Katonda yasobola era yamanyi. Ddamu amaanyi, ogumu omwoyo. Mukama tatondangako Buganda ng'erimu omusaayi gw'Abanyarwanda. Akasengejja weekali olunyiriri luno bwe luba nga lusazeewo okuyingiza omusaayi gw'Abanyarwanda mu bo, Mukama jabajjako Namulondo, akwate Namulondo agiwe olunyiriri olulala. Bubadde ki? Olowooza bonna bagwayo? Abacwa bagwayo, Abamwanga bagwayo, bonna bawasa Abanyarwanda. Obadde ki gwe? Obadde ki? Abajjunju bagwayo, Abasemakokiro bagwayo. Gobadde ki? Buganda erina bakabaka ab'enjawulo, bonna bazaala, enyiriri zaabwe zikyaliwo. Ajja kuzaayo Buganda mu ngeri yaayo ku lusozi lwa Buganda. Kujja kuddako Buganda, bw'ayogera Mukama, okujjako ng'omuntu alina kibuuzo. Yeremiya 30 olunyiriri 16. Abo bonna abaakulya kyebaliva baliibwa, n'abalabe bo bonna buli omu ku bo baligenda mu kusibibwa. N'abo abaakunyaga baliba munyago, n'abo bonna abaakuyigga ndibagabula okuba omuyiggo. Olw'ekkuminoomusanvu. Kubanga ndikukomezaawo obulamu era ndikuwonya ebiwundu byo, bw'ayogera Mukama. Kubanga bakuyise eyagobebwa nga boogera nti, Ye Sayuuni omuntu yenna gw'ataanoonya. Olw'ekkuminoomunaana. Bw'ati bw'ayogera Mukama nti, Laba, ndikyusa nate obusibe bwa weema za Yakobo, era ndisaasira ennyumba ze, n'ekibuga kirizimbibwa ku kifunvu kyakyo, n'olubiri lulisigalawo ng'engeri yaalwo bw'eri. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Weebale Mukama kubanga ekigambo kyo tekiriddayo nga tekikoze kyakitumwa. Ogambye mu kigambo kyo nti olubiri lujja kuddawo mu kifo kyalwo. Amasiro gajja kuddawo, naye n'ennyumba za Sayuuni ne batabani be zijja, weema zaabwe zijja kudda mu bifo byazo. Abaawambanga nabo babawambe, abaalyanga nabo babalye. Abaalinga ab'amaanyi ng'ensi ebatya nabo badduke. Weebale Mukama, era ekitiibwa n'ettendo twongera kubikuddiza. Mukama weebale kulwanirira Uganda. Baali bamanyi mbu nno beekwese, baakola ebintu, bakweka nnyo ebyama, kati byonna tubiri.